Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji Kingi! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I'm going to have him going to water. I'm going to go to Jacob. No sigugwo. One. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density. Mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu otegeera ne wabakira ddala bulungi jo nange mbanpolo city filis fit sleep mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wamahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa Dulux. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Kada wozambu musindikira omwana musindikira wali kubanga geti oluweteri geti obolengera nenge kamulinde why anjira nyimirira bwe namulengera anakola kinagula simanya anyajja newe bandagirira sirabawo naye kamba tukeko oba basibisa omwana wange bino ebyavako ebitaliimu bajja kummendegera ndowooza tebantegeera. Mama, ajide na mumotoka mugendi dala. Simutegera. Kanzi je. Oweta kuba kusimu mama. Kasegede nani kwenzikulira. Kande ate ebisumuluzo mukama wange kubanga ebisumuluzo wagale nalibade bagaddewo. Bano bebasibisa abaana b'abantu. N'obuvunanyizibwa tebabulina. Aze kugulawo atazze engalo njerere kati oluji analuma lulume baba yasiba wabwerere ajja kukitegeka ekyana kyange kikuza tikibwa kyali tandikide mwana kati kimusimbula kimugenda mutunda nani bajja kundaba ndowooza baba mubulira bubuulizi nyabo nno wali wubye engulugulu ng'ozireeta okugulawo oba olowooza nze nzize kukyala wano. Sibawo okubeba atubira omwana nsirirawo ddala lumu neweggala nejosera kyaza nnyo bagenyi wano onogyawo bankwatireko eri nyono nawe mengato kyaza bagenyi wano yani oba otategeera naye ani owa kasitaze nabimanya okosirewo geti nawe kubeera balwa kudda nga ate banona nabala wakamu omwana yakikabiri
lwaki okyansaba kanyumiza omanya nakumanya oba wapoliisi simanyi ndikunoonyereza ansibirawo ddala lumunyenze nabyogerako ebyo oba wa poliisi kati anaasigala mu mmotoka nsanyusa okulaba kale nnyabo nsanyusa okulabira ddala kale nnyabo kalibu eno kale wano tewaddugala nedda nnyabo manyi ndabanga awaddugala nedda maama naye era walumiralumiramu kalibu awo ndowooza otuulireko wano mukama wange enyakale nsanyusa okulaba kale nnyabo tusanyusa okulaba nnyo kale nnyabo nene era abasirikale batunyumbye bannange batunuulyabuuki aye eyoli yali etudde nnyo ku ttaka era bikandala mpozi nga bakyusiza bukyusa kika kirala bakibasobodde okugiramu naye wakitaba kyo nga bepo mutuufu siraba kibatunuunyaako omwana eyabula si waabwe omwana eyabula waffe fe twandibadde tugamba tululumirirwa nti oba tunoonya omwana ate bo be batunoonya fe twandibadde tubanoonya simanyi bali muntu awo tebafunye yakubanga mmalamu omusubi bagumbye kumbe mu nnyumba yeko wedda akubira mu masimu yenze wedde akubira amasimu sanyusa okulaba nnyabo ebyo wabiŋambye dda omukazi nga simumanyi ano tabanga naye musirikale omanyi bwebatwe bakuwendulira bayinza okumpenduliraawo abasirikale naye olowooza banaafuna mamangu ate oli mukambwe nnyo munna oyagala nkole ki ndi mukambwe era ndi mukambwe nabuli okamusirisa omwana wange tusanyusa okulaba nnyabo ate wali wano ssanyu taata essanyu lyawedde dda ne musirisa omwana wange mumbuulire yakola ki nnyabo era dde nnyabo sebo walinvuddeko nze njagala kumanya ti omwana wange batuusa ekyamusirisa kiki kati ani mama sikutegedde sebo ntegeera bungi nze senga wabatuusa njagala mutegeere bwesengawe yes vai sokove gasonsukuma ngansanyusa okulaba annaye sanyusa okundaba semero bebyo byoliko sinda bitegeera kugambye nze njagala ekigambo kimu nze senga wabatuusa maliki akwogerako nnyo bw'aba njogerako nnyo nsonga ki yamusibisa maama olyose nojja era bulijjo nno njagala kumanya senga gwayita maliki bulijjo akwogerako nengamba ti ndifuna nti omukisa omulabako kakati munnange waliwo ebizibu ebyagwawo byonna mbikutte kannabwana kekaliwo okukutte ngaomwana owange ali mu nkomyo kekaliwa akannabwala kekaliwa njagala mukambulire akannabwala kekaliwa tonsemerera akati senga mbadde ngamba tombulire njagala kikintu kimu ida mubakuusa
Tewanga batuusa bamutadde. Ayinza okuba bamutadde emmotoka erese batuusa. Njagala okuyenga ovuyampola sinnagirira wano kulya sinnagirira kunywa wabula njagala ekintu eki kimu kyokka omwana wange batuusa kiki kyeyakola njagala omwana wange batuusa atuuka togera maama tusanyisa okulaba ate gwe tontabula kyogereko ddala kubanga nange kenyini ekintu ekyo bulijjo nkyogera ndiki nembagamba nti omwana batuusa aliriddawa maama mukulu munna kantulekawo olukuuli kantufe ku ntono kubanga amazima nange kenyini buligakumbamu nembabuuza nti omwana w'omukazi aliriddawa ngera kyembabuuza bulina abo olaba berumaŋŋana seba njagala kumanya mwana wange gyali kinkoze bulungi kakati njagala kumanya mwana wange yogera amazima gyeyadda mama omwana wange gyeyadda wamasenga tewali wamma alirudda wammawo yani ekizibu nga kya mwana wange ali mu nkomyo webale nnyo atojja olinye basi nandi kitrain olinye eki kubanga oli kajira wano oli mukunyaniriza mwaniriza ate nze sibye njagala kintu eki wandibadde wayandiza dde ensonga n'ogamba nti maama wadde kanyinyonnyolo ono otegawana amazzi mangu genda fulumako kiki kyenyinyonyola nze omwana owange ngaali mukomera olaba nti nomuntu senga zakyasi tugifunye oliawo otunwa butunze wamba maama nze ezaala omwana ono owulidde kakati omwana ono engeri gye muzaala omwana ono twakulinda dda tufuneko ensonga zitukolaki zetukunywa aliawo asirisa abutuse matama tolina kyoyinza kwogera kunyonyola